Aba mwebale nnyo okunjagala, mwebale nnyo okunzikiriza, mwebale nakunfolowinga. Senga, wasuze otya? Naye nga naye wasuze bulungi, kubanga sajja kyakunyenyenyenyeza ekiro omwana yagenda nayimba akayimba nti oteranga nonyenyanyenya. Ate munnange kwekumatira kw'omukazi. Omukazi watamunyenyamu awulira bubi nnyo. Bakunyenyamu okeera nga wenna oli musanyufu, oyina amaanyi, ekyenkya okifumbye mangu mangu awo. Wamma ndaba abakazi ebiseera ebimu bakeera ne bafumba babamu ebiri. Kiba kyawedde dda ekiro. Senga, Angi ssebo. Sooka weeyanjulira abakulaba. Nga bulijjo, Nanyanzi Joyce. Nanyanzi. Essebo. Ate munaye kisajja ekikuwa epikira kati ekikunyenyanyenya. Naye kakyansonga. Nnyo, kirina bode wangi. Nina Ssebo. n'ekirala. Essebo. Nina kyenalabye naye nakyewunyiza, nina mukwano gwange nnyo, ensi yenna gwemanyi. Ani oyo? Shiba. Ono omuyimbi? Shiba. Akaana akanyenye ekiwato ng'enje. Shiba bannange. Nze neebuuza musajja ki eyawangudde Shiba. Bamuwasiza, bamukubye pesa, bamukubye kadaali, kiki? Ate omukazi kasi tabeera olubuto ng'atandise okulukola nga lugenda lugejja. Kansooka embuze. Buuzaamu. Shiba yafunye olubuto Eh, oba byakiwanyi oba byawolokosa? Shiba alina omwana mu lubuto, naye musajja ki? Atangalaase oyo. Olowooza musajja ki? Omusajja? Nange neewuunya. Shiba yagamba tayagala basajja ba muno baavu, ye abasajja ababe bazungu. Kakati omuzungu yeyamugiza oba wawa? Gwe mukuteebereza okuko. Nze mu kuteebereza okwange, nga nze, nga gwe, Kiba omwana oyo wawano. Wawano. Akikulu kagenda kano kanyola ekyo, nange nali njagala musuubo. Wawano omwana yamukubye ekkene, nako kagwa mu love. Akantu ako kaali kepankira bwereere. Shiba alina love. Maama, kali kagamba ko tekayina tekayinza kwagala musajja, tekayina love, buli kimu. Naye newunyiza okugamba nti Shiba yafunye olubuto. Natunuulidde Shiba. Abaana bawano balina amagezi mangi nnyo, abaana abalenzi abawano. Yamugendedde ku ddogo. Yakuba si ku ddogo. Ah, ah. Alabika yamugidde wange tunyenyanyenyesa. Kugambye, waawano omulenzi oyo. Shiba eyamuteeba. Ye. Naye sooka ombuulire. Ese. Gwolowooza siba omuteeba oyo, akaana kamuteeba katya? Akaana? Ha. Kubanga Shiba si ye muntu, kwegamba abadde awo, si ye muntu abeera awo naaba nga buli muntu amutya. Naye nze wendaba Shiba ayina ku sente. Ayina ebirungi, ndowooza omuntu byalina okubeera nabyo mu bulamu. Nze ngamba ndowooza yatudde yeefumitirizaamu nga ye ng'omwana omuwala. Nagamba nti nyinza okuva mu nsi nga sirinawo nga kaana. Sirina kaana. Babirowooza, balina ekiseera we beepanka. "Ah, sijja kuzaala, sirina musajja." Naye ekiseera kituuka n'olowooza bwoti n'ogamba, "Naye nzaani?" Obulamu obwo bannange bulamu nnyo. Obutabeera na mubeezi. Aa, kisukka. Nze ŋŋamba Shiba yeefumintirizaamu. Yeefumintiriza. N'agamba nyina okufuna omwana mulenzi, nzaaleyo n'akaana. Banaye senga, Yangi. nze nakiwulidde nga kinsanyudde. Era Shiba mbadde nze nga nze mukwano gwe nnyo, era mumanyi nti ndi mukwano gwo. Mbadde njagala ekintu kimu, nga tonnaba kudduka kwekweka, kuba kati agenda kwekweka. Kati ate yeekwekera ki kwebyo ebirabo byeyafunye? Ati kakati mumanye abantu abamu muyina n'amaaso amabi, abamu ne mwagaliza bannammwe ebibi, okitegeera? Oyinza n'okugamba Shiba bawange yamukwatako. Lwaki yakwata ku Shiba? Kati nga n'omusajja bwe yakwata bwati ku Shiba, ah! Omubiri gwonna ne guyiikayiika. Era kati buli musajja wabeera, nze olaba namukwatako bukwasi, N'owulira nga nempulira nga n'ekiwato ekyange kibuli sawa kiba kizina buzinyi. Toseka senga, abantu bano abatulaba baagala okumanya amazima. Ese- Bandikoze batya? Kubanga senga nze kyansanyudde n'emikwano gyange manyi kitusanyudde ffenna. Tusabire omwana waffe naye afuneko ku zadde, bamuyite maama. Kituufu nze Bambi Shiba kayamba abantu bangi. Ate ekyo si kibi nawo, kuba ekintu Shiba kye yagambye nti oba afune olubuto, banaye ffe tuli basanyufu. No ate naffe basenga gyetuli, ajje tumuwe eddagala, ekyana kyaffe akizaala, ekizzukulu nga kiri bwe kiti. Kiramu nnyo. Bannange. Tubeera eyo kwesiisiriza bizigo byokka. Nedda, anoonyeko ne basenga bamuwe ku ddagala anaabeko. Anaabeko. Essebo. Shiba munaye, obiwulidde senga byayogedde. Yitako mu basenga ne bakojja gyetuli, ate tukola gumu. Kubanga abantu bangi nnyo bannaffe tebatwagaliza. Senga obaita abantu tebatwagaliza nnyo. Kati wadde nga njogedde ku bya Shiba, bonna bagenda kuvaayo batandike okugenda abayo ebifaananyi, batandike omukuba bannamawulire babeere mu bifaananyi, bakole amawulire, bakole amawulire, kubanga Shiba bannanga kiringa ekyenjawulo, ng'ate buli mukazi yenna yatondebwa kuzaala. Yenze omulangira wasammula owammwe.